Mbalamusizaako bannatuula tusome ngyebale gye mutuusaako engalo nze ababuuzaako erinnya nze Naswa Elizabeth teweerabira okugettako Aisha anti ndi mukyala musiraamu essaza nva mu Ssingo Mukwenda gy'ali alamula neddira Mpologoma Akabbirongo Namuguzi wali erwadda mu Kyaddondo abatumiddeko leero olunaku lw'essanyu nnyo gye tuli kubanga tukuŋŋaanye okujjukira n'okunyaguza emyaka gyaffe gye tumaze awamu. Mazima ddala akati k'omugongo tekamenyeka nga kali wamu, obumu bwe butututte wano we tuli leero. Mu myaka gino tuyise mu bingi ebirungi n'ebizibu naye nga bwe bagamba nti omukwano teguggwaawo singa gukuumibwa. Tweyongere okugumira wamu, okwagala n'okussa ekimu. Ate era empeta ezimbiddwa ku musingi ogw'amaanyi tezigwa. Omusingi gwaffe gubadde gwa kisa, okukkiriza n'okugumiikiriza. Neebaza nnyo omusomesa ne bato bange okubeera nange mu buli mbeera. Abalabi baffe abalungi ab'oku TikTok ne YouTube mwebale nnyo okutuyamba n'okutuwagira. Omwana takulira nju emu, mutuwadde amagezi n'amaanyi ne tutuuka wano. Mwebale nnyo olw'okubeera naffe leero. Obujja bwammwe butuleetedde essanyu lingi nnyo naye nga bwe bagamba nti akalulu tekakubibwa kamu. Tusaba mweyongere okutubeereramu mu myaka egijja, tukule wamu mu kwagala n'obumu. Bato bange bwe twatandika ffenna tusome ewaka nkumyewo bulungi era bwe muyitaayitanga eyo mutuubirako ku lw'ekigere. Taata gy'ali atuliize nange baaba wammwe ewaka nkyaliwo nkumyewo bulungi. Nsaba Katonda atuwe omukisa, atukuume, atuwe emyaka emirala mingi nnyo nga tukyali wamu mu ssanyu n'emirembe. Mwebale nnyo. Ssaabasajja Kabaka awangaale.